Tugena baturi kila ka sinema. Wabula kanu kagira baka tabu dala sani ya gaduka suwe. Bwena vyo kula soko viteke bali. Katuata nikila mbwengula. Waliwo ichombo wabajuanise spaceship emu eyali mubanga. Ninga chali chigambibwa nti yali ewabye era nga tabi nzizo na omuvuzi yali azijeko. Nga kirabika efunyemu obuzibu. Chali chitute akabanga ngira eine ngiri jebadde esikibwa magnetic forces eza galaxy okujireta erudeno ngira etandise okugwa muruyo lumu oba munsalo salo zabalabe bapajanze abana bapajanze n'abantu babulijjo bali bakola endagaano eyakiri atabala eyo yugenna alibasaze munsalo salo za munne kiriba kiri muntungira. Kati tulio katuda munda mu spaceship yenyene. Technician wa main technician. Agamba. Aina kuyagira nekusimu. Wabula mugamba. Nizene kathe wa security. Fefeka abasigadde muno. Kati ono ye main technician. Wabula mugamba. Chila vikanga tuli kedobuzi bobo amani. Kwa chinzo kuntu alira kadu jitereza. Kati kuyagira na yaliku earth. Tuda kunsi. Wanu wenjini mkafuja akashiba. Kafukari yeyo. Kasikifu. Kati munaye. Chava mnyonyola na mugamba. Bano bona balaziwa kuba ekyombeko kino bako ba service provider bawerako naye agamba abasigadde bona bavuddeko babadde baherekedde ku kyombo kya A6 ekiriranye mazi bade bagenze ku get together wabula tamanyi oba bakomyo ekyombo ne batakisangawo kuba kitufu kiri nti ekyombo kyabaddewo ne bwe kyafunye obuzibu olwo magnetic forces ezakisepa kino paka wezije ko tabinzi kati ono kyava munyonyola na mugamba kati kyoba okola kiri kimu. Nonya kate, kiri la wansi kate jari yeri wansi. Oberenga we kukume kwa basaje sawa yonaba gina baba kutukako. Atenga vano tapasola kusanga kuba, engeri juje kwa tabinzi GPS gina banzi kwa ya kufuna. Kaloti chava kubira kate, na mga mamuna ya wanibade uchimanyanti, echombo chave kachifunye mbobi zivu. Ila wanibade walimwetegefu kubo mrawe sawa yonagina kubatuka. Atekuwe wasechu ute person yeka alikuchombo. Kino kate na ashitegira ulonji na gamba ubeda na indawe ichiombo, chiri out of range. Kati obuzibu nga bunajja ekizibu ekigudo kiri nti ekyombo kyafunyemu obuzibu bw'amaanyi nnyo era technician yadagezaako kikanika olwo magnetic forces zikisise naye nga kirabika zikireeta mu mansalosalo z'abantu ba Persians kati waliwo ekyombo ekyajja nga kisembera kyandibanga kyombo ky'aba Persians kirawuna banono boolekedde ekizibu eky'amaanyi kuba ba Persians aliens abatalina kisa wadde kuba bo baonalinga nnyo endagaano gye bali bakola ne bana abantu obula ekyombo kyajja kisembera mpola mpola kyokka jjukira mani power eri ku shipu eno ntono nnyo okukamala obukamazi banaawe abadde bali ku eno shipu bavuddeko wadde ne get together ke bade balina okgenda ku bambi kati mani power eri ku shipu eno ntono ddala kuba kuliko omukumi omu nakyala ne road technician oba doctor akwasaganya shipu eno. Kati chombo chaja sewe nechiuka chitulia dala ku shipu kuli. Chwa chitegeza batu usi. Kati onagamba kuno kuliko pre-micro nanotechnology. Ila wana basaje vana mungu wako. Watu bambizi wamanyi. Chisobola kugenda bugenzi wa katheri kwe kukumeyo kwe kweka. Kati noria mugamba bambi. Wani vude wao. Wani genzi. Noso kugenda at least. Namula bengelije mgeno security nga mwe bintu ebyo na. Gwene kathe. Nekili la wansi. Wabula doktor ya wala nyampaka. Agamba neda sige na ukuvano. At least. Wasaja nuwa bazizeka na kasera na linki tekekede. Ranchi manji. Kaliba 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 kakucha. Ya agamba ye. At least. Kasubule. Ukula bengiri jayo gila mnavo. Ana wasaja wamenye jisenge. Bamenye wamenye urujiwa ingide. Ninga cho. Ichisiwe chiriwo. Doktor ya agamba. Bana wasaja teswala baleka. Nano. Oba micro. Nano technology ono. Agwe mungalo zawe kuwa ono pre-micro nanotechnology wagwe mungalo zawe. Watu kuilako vizi wamanyi nyo nyini dala. Ila ya gamba kajira babesa besa paka pane wibana baba msanze. Katitu deno kuathi msajia watu. Uno amgami nida mzee ito chukura. Wanibado kilire wakate. Kachakuila kate amgamba basajia bayi ingideno. Umsajia mungamba jeyo na ya ganye. Nekatichobo manye gerije bayi ingide. Yia engeri jotu kaku technician oba dokita. Funi ngiri jomutu kako mngiri yona. Chobo manya kathari yari wansi. Mbasement wala. Wala kukubachi ino shibu. Nene okamalo kamazi. Kati haba ino kufuni ngiri yona. Jai yamu atukeno wa guru doktor jari.
asobola musekiwaringa na yinga nasobola boba shejaka abaji shebo bisajja bwene meku ya manyi ujide ko ne ba predator wigamba ono chali akumbi wa predator sewa pagans ba manyi nyo era shimanyi obana chala na basobola kati ya gamba doctor oba technician ntibali bajja tusanga bana basobola signalinga gps weri kati chowa manya ono pre micro nanotechnology technology wa manyi nyo simu wangu awula ba patients wazino alien wazina mugu wako chijaba cha tabu eliensi baba sobolo jimalawo mu budachi ka budachi ka ila nachara tumulabanga ye ayamba debi ambalo agenda okulumba wo kunonya doctor jali eri wakulu negwe chobo manya oyi na nanotechnology obya ayamba de technology wa manyo kama lobo kama zi simu wangu kati wana itugena batu ayongerera awo katundu akokubiri omanyi YouTube inazi polisi banaye polisi zifuse si polisi na ye akatunda akukubiri kali kweno channel gwe subscribe nga kweno channel akatunda akukubiri na ko karabe tugena batu likira ka cinema wabula kanuka kira baka tabu dala sani ya gadoka suwe bwana byo kola soko biteke bali kati watanikira mbwengula waliwo ichombo obajwanise spaceship emu eyali mu banga Ninga chali chigambibwa ndi yali ewabye era nga tabi nzizo na omuvuzi yali azijeko nga kirabika efunyemu obuzibu chali kitutte akabanga ngira eine ngiri jebadde esikibwa magnetic forces eza galaxy okujireta erudeno ngira etandise okugwa muluyo lumu oba munsalo salo zabalabe bapajanze Abana bapajanzi na bantu babulijjo bali bakola endagaano eyakiri atabala eyo yugenna alibasaze mu nsalo salo za munne kiriba kiri muntungira kati tulio katudda munda mu spaceship yenyine technician oba main technician agamba aina kuyagira ne kusimu wabula mugamba nze ne kathe wa security fefeka abasigadde muno kati ono ye main technician Wabula mugamba kirabika nga tuolekedde obuzibu bw'amaanyi kuba kiyinza okuntwalira akaddo ogitereza. Kati gwayogera naye aliko atuda ku nsi wano wenyini mu kafujja akashiba. Kafu kali eyo kasikifu. Kati munaye kyava munyonyola na mugamba bano bonna balazewa. Kuba ekyombo ekyo kino baako ba service provider abawerako. Naye agamba abasigadde. Ay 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 ay. Tuolekedde ka cinema. Sani agaduka subwe mutayi wange. Wena yobado okula soko bisibali wakaloka gina bakata bodala kati bali bagamba timbisera byekizikiza nga wayise byasa n'ebyasa ebyemyaka wali we kitonde ekyali kikoledwa ngira kitondeddwa omanyi gekizikiza wabula kyali mu form oba mu kika ky'omuntu yagala twekanye katolo lodi kutatanika naye ngali ku mfalasi wabula inajja yolekera ninga kira bikajalaga wala bikawalo kamalo kamaji Bagambye waluwe kitonde ekyali kitondeddwa ninga jewu kyefaananyiriza muntu yagala twekanye ka sinema kati lodi wono yajja bambi ngera aina jayolekera katwekanye ka sinema subscribinga kweno chano kuba bu sinema onkuyanja ogenda okujja kati oluvanyuma ennyo lodi yatuuka era yajja asembera mpola mpola wabula alabika aina gwe yalaze okusisinkana Era yamugamba uwebale kutuuka. Kyemadde ekimanyi togenda kujja. Nti ekizikiza kibadde kingira nga kiwanvu. Tubadde baddu okumala akabanga akamala. Ebyasa n'ebyasa. Bajjajjaffe bonna wonna simu babadde baddu. Naye ate nga bagamba myaka egyayita n'ebyasa ebyayita. Nga wachariwe chitangara. Sibu. Bajajafi bibali wafuga. Ate wabira munsi yalimu amata. No mubisi. Ila ni wafuga ibanga iliwira. Bane itwekanye ka sinema. Chari chigambiwa nti buli kyasa. Abaddu basindiganga. Omulwanyi Namige. Analwanyisa ekitonde kikizikiza. Chikanuro. Kitonde kyayitibwanga kikanwo wabula ali kiwangula oba abaddu balisobola okukiwangula kiba kitegeeza nti ennaku z'ekizikiza zirikoma
njagala wana itwe kanye ka cinema kagina bakatabudala subscribe nga kwenu channel sobologi na maso banaye kati onorodi yali asindikibwa ewo mukuru ono ono yomukuba masters abalogo ne abere no mudungu omula yasobola kugula opoto eyo kuwanisa kino eki tonde eki kizikiza kati kano kikade era ngabadu basindise omu kumulwanyi wawe namike wabula abalwanyi abawera basindikibwa nibafa kwegambe kitonde kyamanyi ate kiri takitiko okamala obukamazi bane tweganye ka sinema kacyage na maso bane banji mwera biro kusubscribing subscribing ku channel kati yagezesebwa atanayingira poto wabula poto ajugula yonolodi omuloko gwe tusanze wazo kulaba wabula poto bwajugula no yingira tiba kufuruma paka mu maze okuta kini kitondo ekyekizikiza kugamba ekitondo ekyekizikiza kiringa muntu kyatondebwa kyatondebwa era abaluko abekiki kirala ne bakitonda ne bakiteekawo naye sibu kyeŋŋaŋa olina kyeŋŋangira munda mu poto kati okivaamu olina okuba ngaokyuse kita sinakindi olina ofiirayo era bayitirivu bangi abazze nga balwanyi basindikibwa abaddu ne bafa era tebakimeki nga tebaakomawo kati akaseera katuuka loodi n'asindikibwa mu poto era mu poto tumulaba ng'alina gwalona naye wabula gwe guno omwoyo gwa kanro kati muzeeyi ye yasigala bweru wa poto era tumulaba nga agikwatiridde wabula ayongera ogifuga n'ogifuga bwerekerawo okwakayakana nga bweyakayaka kiba kitegeeza loodi ali munda mpota abafudde wana ebukiyongerayo ne kasinema kati loodi akyeyongerayo n'okulwana n'omwoyo gwa kikanulo kino mu poto munda alwana wabula ayina okisisinkana enfunda eziwera mu bifo ebiwera asobole okuba nga yeŋŋanga ekizikiza akiwangule banaye njagala mwekaanye kati first stage yakiwangula era bw'atyo n'akimala wabula poto ekyayakayakana ekyali kiraga nti akyali ku mulamwa era ne muzeeyi akyakwasaganya ekintu banetwekanye ka sinema saagala muntu yenna kukasubwa akagenda bakatabu ddala tukawa etayimu ate n'abalala banaetusubscribing ku channel tukyagenda mu maaso kati oluvannyuma lwa loodi olw'okuba nga awangudde stage oba sitepu esooka yalina okweyongerayo banaye kati loodi ku nfalaasi wabula era akyali mu poto lwakuba nga poto bwebeera munda mu poto oba olivinga ng'ali ddala ku nsi eno yennyini gy'oliko naye loodi ye aba ali mu poto naye guno kuba mwoyo gwe nga bw'okimanyi nti omwoyo kuba connected directly n'omubiri kati loodi yeeyongerayo mpolampola asobole okwolekera ate ku stage oba sitepu eddako kati loodi yatuuka naye ng'ajja asembera mpolampola lw'akabuga ke yali ayingiddemu bana enjagala twekanye ka sinema batuuka ekino kikanulo kyamaanyi okamala obukamazi kijjudde amaanyi g'ekizikiza wabula kyasobola obafuula bano abaddu kuba kyali kigambibwa mu edda bajjajja baabwe baba ancestors aba bano baali basajja b'amaanyi nga bafuzi ate nga bagagga ate nga bali mu nsi eyali ekulukuta omubisi n'amata naye bino byonna shebu abalogo abakola kikanulo kino baasobola okikola ne kibasiraanya era ne kusisetusiraanya yina kati nga shebo balina okusindika omulwanyi namige anaasobola okukyeŋŋanga era nga waanaaba asobodde okukijjawo kiba kitegeeza bajja kuba basobola okudda mulamu bwawe nga bulungi bananjaga twekanye ka sinema kati loodi yajja asimira mpolampola naye ng'alabika watuuse owatabu okamala obukamazi wegamba ekifo tekitegerekeka kyonna kiri awo banaye njagala twekanye bana yennyini abandekera ano tusobole okweyongerayo katundu akaddako ku kyano eno yennyini banaye bumbuuza lwaki obutundu buno buba bumpi naye ekituufu kiri nti buli woba okola ka live stream ku YouTube wano buno butu obubeera mu live era buli woba obukuba mu live YouTube erina polisi ze eziba zikulemesamu ko akatono naye si okuba tulina obwekaanya so banaye twesange mu katundu akaddako kweno kyano yennyini gwe subscribing osobole okufuna obutundu bwonna ayayaya twolekedde ka sinema saani yagadde okasubwe mutaayi wange byonna byobadde okola sooka obisse ebbali
wakano kagina bakata bodala kachibali wagamba timbisera byekizikiza nga wayise byasa n'ebyasa ebyemyaka waliwe kitonde ekyali kikoledwa ngira kitondeddwa omanyi g'ekizikiza wabula kyali mu fomu oba mu kika ky'omuntu yagala twekanye katola lodi kutatandika naye ngaali ku mfalasi wabula alina gy'ayolekera ninga kirabika gy'alaga walabika walokamala okamaki bagambye waliwo ekitonde ekyali kitondeddwa ninga kyewo kyefaananyiriza omuntu yagala twekanye ka sinema kati lodi wuno yajja bambi ngera alina gy'ayolekera katwekanye ka sinema busubscribinga kweno channel kuba bu sinema onkuyanja ogenda okujja kati oluvannyuma ennyo lodi yatuuka era yajja asembera mpolampola wabula alabika alina gwe yali azze okusisinkana era yamugamba weebale kutuuka kyembadde kimanyi togenda kujja nti ekizikiza kibadde kingi era nga kiwanvu tubadde batu okumala akabanga akamala ebyasa n'ebyasa bajjajjaffe bonna bonnassibo babadde baddu naye ate nga bagamba mu myaka egyayita n'ebyasa ebyayita nga wakyaliwo ekitangaala ssebo bajjajjaffe bwe baali bafuga ate babeera mu nsi eyalimu amata n'omubisi era ne bafuga ebbanga eriwera banaye twekanye ka sinema kyali kigambibwa nti buli kyasa abaddu basindikanga omulwanyi namige anaalwanyisa ekitonde kyekizikiza kikanulo ekitonde kyayitibwanga kikanulo wabula alikiwangula oba abaddu bwe balisobola okkiwangula kiba kitegeeza nti ennaku z'ekizikiza zirikoma njagala banaye twekanye ka sinema kagenda kuba katabu ddala subscribinga kweno channel tusobole okgenda mu maaso banaye kati ono lodi yali asindikibwa ew'omukulu ono ono y'omu ku ba masters abalogo naye abeera eno omuddungo wabula yasobola okugulawo poto ey'okulwanisa kino ekitonde ekyekizikiza kati kano keekadde era ng'abaddu basindise omu ku mulwanyi waabwe namike wabula abalwanyi abawera basindikibwa ne bafa kwegamba ekitonde ky'amaanyi ate ekiri takitiko okamala obukamazi bane twekanye ka sinema kakyagenda mu maaso banaye bangi mwerabira okusubscribinga subscribinga ku channel kati yagezesebwa atanayingira poto wabula poto agigula yono lodi omulogo gwe tusanze gwazze okulaba wabula poto bw'agigula n'oyingira tebakufuluma paka ng'omaze okutta kino ekitonde ekyekizikiza kugamba ekitonde ekyekizikiza kiringa muntu kyatondebwa kyatondebwa era abaloko ab'ekika ekirala ne bakitonda ne bakiteekawo naye sibu kyeŋŋanga olina kyeŋŋangira munda mu poto kati ogivaamu olina okuba mu kyusi kitta sinakindi olina ofiirayo era bayitirivu bangi abazze nga balwanyi basindikiddwa abaddu ne bafa era tebakimeki nga tebaakomawo kati akaseera katuuka lodi n'asindikibwa mu poto era mu poto tumulaba nga alina gwalwana naye wabula gwe guno omwoyo gwa kanro kati muzeeyi ye yasigala bweru wa poto era tumulaba nga agikwatiridde wabula ayongera ogifuga n'ogifuga bwerekerawo okwakayakana nga bweyakayaka kiba kitegeeza lodi ali munda mu poto aba afudde wanaye tukiyongerayo ne ka sinema kati lodi akyeyongerayo n'okulwana n'omwoyo gwa kikanro kino mu poto munda alwana wabula alina okisisinkana enfunda eziwera mu bifo ebiwera asobole okuba nga yeŋŋanga ekizikiza akiwangule banaaye njagala mwekaanye kati fasiteegi yakiwangula era bw'atyo n'akimala wabula poto ekyayakayakana ekyali kiraga nti akyali ku mulamwa era ne muzeeyi akyakwasaganya ekintu banaye twekanye ka sinema saagala omuntu yenna kukasubwa akagenda bakatabu ddala tukawa ettayimu ate n'abalala banaye tusubscribinge ku channel tukyagenda mu maaso kati oluvannyuma lwa lodi olw'okuba nga awangudde siteegi oba sitepu esooka yalina okweyongerayo banaaye kati lodi ku nfalaasi wabula era akyali mu poto lwakuba nga poto bw'ebeera munda mu poto oba olivinga ng'ali ddala ku nsi eno yennyini gy'oliko naye lodi ye aba ali mu poto naye guno kuba mwoyo gwe
tabuji manjo moyo kuba connected directly no mubiri katiro diye yongera yompola mpola asobola okuligira ate ku stage washite bidako katiro di yatuka ninga ja ashimbira mpola mpola lwakabuka gyali ayingidemu bane njaga tukanye ka cinema batuke ikintu kikanuro chamanyi ukamalo ukamazi chijude amanyi kejizikiza wabula chasobulu bafula bana abaddu kuba kyali kigambibwa mbu edda bajjajja baabwe baba ancestors ababano bali basajja baamanyi nga bafuzi ate nga bagagga ate nga bali mu nsi eyali ekulukuta omubisi n'amata ebintu byonna shebu abalogo abakola kikkanulo kino basobola okikola ne kibasiraanya era ne kusiraanya ina kati nga shebo balina okusindika omulwanyi namige anaasobola okujenganga era nga wanaabaasobodde okukijjawo kiba kitegeeza bajja kuba basobola okuddamula mu bwawe nga bulungi bananjaga twekkaanye ka sinema kati lodi yajja ashimira mpola mpola naye ng'alabika watuuse owatabukamala obukamazi wegamba ekifo tekitegerekeka kyonna kiryawo banaye njagala twekkaanye bana yenyina bandekera ano sobola okweyongerayo katundu akaddako ku channel eno yennyini banaye bumbuuza lwaki obutundu buno buba bumpi n'ekituufu kiri nti buli oba okola ka live stream ku YouTube wano buno butubbira mu live era buli oba okuba mu live YouTube erina policies eziba zikulemesamuko akatono naye si okuba tulina obwekaanya so banaye tuyisange mu katundu akaddako ku eno channel yennyini gwe subscribing osobola okufuna obutundu bwonna. Ayayaya, tuwele kideka sinema. Sani ya gaduka subwe mutayi wange. Vyo na vyo badukula soko visibari. Uwaka nukagina baka tabudara. Katibari wa gamba, timbisera vye chizikiza. Nga waise vyasa ne vyasa evye miaka. Waliwe chitonde echari chikore dua. Ngeira chitonde dua mumanyi ke chizikiza. Wakula chari mufomu, uwa mchikacho mtu. Nagala twekanye katola lodi kutatanika na inga ali kumfarasi wabula inaja yerekira ninga jira mikajalaga wala bikawalo kama ro kama shi bagambye waluwe kitonde ichali kitonde dwa ninga jeu jefananyiriza muntu nagala twekanye ka sinema kati lodi wono yajja bambi ngera ainaja yerekira katwekanye ka sinema subscribing kweno channel kuba bu sinema onkuyanja ogendo okujja kati oluva nyumenyo Lodi yatuka era yajasembera mpola mpola wabula alabika ina kwa elazi okusisinkana era yamugamba webale tuka kyembadde ekimanyi togenda kujja nti ekizikiza kibadde kingira nga kiwanvu tubadde baddu okumala akabanga akamala ebyasa n'ebyasa bajjajjaffe Bona wona shimu babadde baddu nyate nga bagamba myaka ejayita n'ebyasa byayita nga wakyaliwo kitangala shimu bajjajjaffe bwe bali bafuga ate babeera mu nsi eyalimu amata n'omubisi era ne bafuga ebbanga eriwera banaye twekanye ka sinema kyali kigambibwa nti buli kyasa abaddu basindikanga omulwanyi namige anaalwanyisa ekitonde kikizikiza kikanulo ekitonde kyayitibwanga kikanulo wabula alikiwangula oba abaddu balisobola okiwangula kiba kitegeeza nti ennaku z'ekizikiza zirikoma njagala banaye twekanye ka sinema kagina bakatabu ddala subscribing akwenu channel musobola okugenda mu maaso banaye kati ono lodi yali asindikibwa ewo mukuru ono yomukuba masters abalogo ne abeere eno mudongo omula yasobola okugulawo poto eyokulwanisa kino ekitonde ekyekizikiza kati kano kekadde era ng'abaddu basindise omu ku mulwanyi waabwe namike wabula abalwanyi abawera basindikibwa ne bafa wegamba ekitonde kyamaanyi ate ekiri takitiko okama n'obukamazi bane twekanye ka sinema kakyagenda maaso bane bangi mwerabira okusubscribing subscribing ku channel kati yagezesebwa atanayingira poto
wabula poto ajugula yonolodi omulogo gwe tusanze wazo kulaba wabula poto bwajugula noyingira teba kufuruma paka mumaze okutta kino kitondo ekyekizikiza kugamba ekitondo ekyekizikiza kiringa muntu kyatondebwa kyatondebwa era abaluko ab'ekika ekirala ne bakitonda ne bakiteekawo naye sibu kyeŋŋanga olina kyeŋŋangira munda mu poto kati okivaamu olina okuba ngaosuse kitta sinakindi olina ofiirayo era abayitirivu bangi abazze nga balwanyi basindikiddwa abaddu ne bafa era tebakimeki nga tebaakomawo kati akaseera katuuka loodi n'asindikibwa mu poto era mu poto tumulaba ng'alina gwalona naye wabula gwe guno omwoyo gwa kandro kati muzeeyi ye yasigala bweru wa poto era tumulaba nga agikwatiridde wabula ayongera ogifuga n'ogifuga bwerekerawo okwakayakana nga bweyakayaka kiba kitegeeza loodi ali munda mu poto aba afudde mwana tukiyongerayo ne kasineema kati loodi akyeyongerayo n'okulwana n'omwoyo gwa kikanulo kino mu poto munda alwana wabula alina okisisinkana enfunda eziwera mu bifo ebiwera asobole okuba nga yeŋŋanga ekizikiza akiwangule banaaye njagala mwekaanye kati fasiteji yakiwangula era bw'atyo n'akimala wabula poto ekyayakayakana ekyali kiraga nti akyali ku mulamwa era ne muzeeyi akyakwasaganya ekintu banaye twekaanye kasineema saagala omuntu yena kasubwa akagenda bakatta muddala tukawe tayimu ate n'abalala banaye tusubscribinge ku channel tukyagenda mu maaso kati oluvannyuma lwa loodi olw'okuba nga awangudde siteegi oba sitepu esooka yalina okweyongerayo banaaye kati loodi ku nfalaasi wabula era akyali mu poto lwakuba nga poto bwebeera munda mu poto oba olivinga ng'ali ddala ku nsi eno yennyini gy'oliko naye loodi ye aba ali mu poto naye guno kuba mwoyo gwe nga bwekimanyi nti omwoyo kuba connected directly n'omubiri kati loodi yeeyongerayo mpolampola asobole okwolekera ate ku siteegi oba sitepu eddako kati loodi yatuuka naye ng'ajja asembera mpolampola lwakabuga ge yali ayingiddemu baana enjagala twekaanye kasineema batugeye kino kikanulo kyamaanyi okamala obukamazi kijjudde amaanyi g'ekizikiza wabula kyasobola obafuula bano abaddu kuba kyali kigambibwa mbu edda bajjajja baabwe baba ancestors aba bano baali basajja b'amaanyi nga bafuzi ate nga bagagga ate nga bali mu nsi eyali ekulukuta omubisi n'amata naye bino byonna sebu abalogo abakola kikkanulo kino baasobola okikola ne kibasiraanya era ne kusisetusiraanya yina kati nga sebo balina okusindika omulwanyinamige anaasobola okukyeŋŋanga era nga waanaabaasobodde okukijjawo kiba kitegeeza bajja kuba basobola okudda mulamu bwabwe nga bulungi banajagatwekaanye kasineema kati loodi yajja asimira mpolampola naye ng'alabika waatuuse owatabu okamala obukamazi wegamba ekifo tekitegerekeka kyonna nkiryawo banaayi jagala twekaanye mwana yennyini abba ndekera ano tusobole okweyongerayo ku katundu akaddako ku kyano eno yennyini banaye bumbuuza lwaki obutundu buno buba bumpi naye ekituufu kiri nti buli woba okola ka live stream ku YouTube wano buno obuntu obubeeramu live era buli woba okuba mu live YouTube erina polisi ze eziba zikulemesamu ko akatono naye sye kuba tulina obwekaanya so banaye tuyisange mu katundu akaddako kweno kyano yennyini gwe subscribinga osobole okufuna obutundu bwonna tugenda batwolekera kasineema kano kagira bakatabu kennyini munaye kyonna kyowooliko nkusaba busabi so kukireke kuba kano kasineema bwe kagenda okunyumira okufa obufi katwolekere twatandikira mu Los Angeles baali bagamba the world had lost count nga ensi erekeddawo okubala emyaka oba myaka ki gye baali balimu kuba entalo zaali zitutte ebbanga ddene era abantu batono nnyo abaali basigadde ku nsi era nga bali wano mu Los Angeles kyali kigambibwa nti abantu bennyini baali bonoonye ensi yaabwe olw'okulwana entalo nnyingi wabula ba predator ne ba elves baali bavudde mu nsi zaabwe oba planeti zaabwe ate ne bajja beegatte ku nsi kwegamba bajja nga ba refugees wabula waliwo endagaano ezaateekebwako omukono nga teri alina kweŋŋanga munne
ngira ba predator ne ba alien ne ba elves n'abantu ba bulijjo balina okwe respectinga kati tuli mu Los Angeles waliwo ennyonyi etuuse ng'erabika egenda ku kitebe ekikulu ekiriko omukulu eyali akulira abantu ba bulijjo ono ye yali governor wabula mu kaseera ako yali yatikkirwa nga ye kabaka era yakulira buli kimu ekigenda maaso agamba tasobokkiriza nti ba predator bagezizza okutuyisaamu amaaso ne batawuliriza oba ne batassaamu ndagaano gye twakola kitiibwa lwaki abantu abajanga ba refugees abali banoonya obuyambi n'ebyokulya oba n'ewokusula ne batuuka ne batujoga okutuuka ku kino wegamba kino kiswaza ate n'essibo n'ebisolo ne ba elves n'abalala bonna beegasibwamu okukkiriza agreement eno gye bagezezzaako okuwandiika kati kyali kigambibwa nti se oba predators balina agreement ate yaabwe gye baali bakoze ng'eyawukana ku agreement gye baali baakola nga bo bagamba ssebo nti engeri gye basinga amaanyi buli omu ali ku nsi alina ovunama gye bali era eno agreement yali eweerezebwa buli omu bagisayiningeko kati ssebo kino kyali kiraga ejjoogo eri abaali baali ku nsi kuba abantu n'ebisolo be baali babeera ku nsi kano tugenda kakwata mpola njagala tukanyonyoke kakwate mpola sokuwulirize kati ensi gye boogerako ye earth bali ssebo predators bajjanga ba aliens baava ku nsi endala ku planet endala kati ekyali kiyisiza commander in chief kwegamba governor yali ayagala balabe bateme oluwenda ngeri ki gye bagenda okweŋŋaŋamu ebiwenneme ku bino yamubuuza gulowooza mbu ki kati eyo twavaayo ssebo abantu bawangalira mu Los Angeles weewanu mu kibuga kino bane musubscribinge ku eno channel musobole okunyumirwa kati twadda mu biwenneme ku oba zi predator gye zibeera ziwangalira eno mu south era yeno gye zibeera kwegamba zireese ejjogo zirina agreement ze baaleese bo nga ba predator ngira baagala omuntu wa bulijjo n'ebisolo ne ba elves basayininge ku agreement eyo era nga agreement yaweerezebwa mu bika byonna era nga tagikuberere wakweŋŋaŋa mu lutalo kati ba predator sebo baali bakoze omukago nga bakwatagana n'ebisolo kijjukira ebisolo byaliko ku nsi kuno okuva edda era byabeerawo n'abantu ba bulijjo kati ono agamba ssebo nze naawe naba tuli baluganda tugabana omusaayi gwe gumu ffena tulinga bisolo nze nange predator nze nkimanyi mu musaayi ndi kisolo nga ggwe kati ssezzike yali akulira ebisolo bya bulijjo predator kyava mugamba tusobola okukolagana tusobola okukwatira awamu ne tusobola okulwanisa bano bonna bali abalala bayinzoloza bamaanyi naye nze nkubuulira nze naawe ffe abasinga amaanyi era singa okkiriza nitukwatagana nze naawe bali banafu mbawulira nawe okimanyi balina okutya munda mu bo fiya kwegamba bo ba predator ekisinga era kyasinga okutunuulira ye fiya okutya era agamba abantu ne ba elves balimu okutya kungi era amugamba nze naawe tulimu obukulembeze tulina ofuga sezike kyava mugamba oli mutuufu nze nange bali mbawulira kutya bajude kutya kutya boyi ate nga ffe ababiri okutya tukuwunyiriza era bo bajjudde kutya abantu ne ba elves bwe baba bajjudde okutya firi tusobola si okukkiriza bantu oba ba elves abajjudde okutya ate bafuuge ffe njagala bannaye twekanye ka sinema kati nno olutalo olugenda balukawo lw'amaanyi kuba bano sibo beegasi tebakkiriziganya n'abantu ate nga gye tuvudde gavana alagidde agambye tukoze tutya okulwanisa bano kati nno olutalo lwanibaawo wabula agamba mbu kye baatukola abantu abo muziri ennaku ezaayita wegamba zike agamba balina osasulira boyi baatuyiganga they used to hunt us down baatuyiganga ne batulya ssebo ate ne batugalira ne mu butimbe zikeegi wamu n'otutyeka muzizo busebo bajja tulaba ku bulabe
Kati bali bagamba muna kwezeda ezayi tolutalo lwani damu nga bwe lwali. Begamba ekibuga kyali ku muliro okumala ebbanga. Cities were on fire. Nina chachigambi wambu ebisolo byali byawamba ebibuga ebisinga ng'era abantu bekunyikiriza wamu benyigiriza mukafuukamu Los Angeles gye twatandikidde gye twabadde eriyo wabadde gavana. Kati waliwo loodi yali atambula mu bibuga ebimu. Kuba ibuga ebisinga zaali lost cities nga they were lost to the animals ng'ebisolo byaziwamba. Kati loodi ajja mpola mpola wabula loodi ono alabika ayina ky'anoonya. Kuba mu bino ebibuga sibu abantu tebaabeerangamu. Kana bano tukakwata empola wuliriza saagala okapapire. Njagala owulirize bulungi nnyo. Kati baali bagamba nti abantu bonga bo jukira abantu be baali babeera ku nsi n'ebisolo elves ne predators zaali zajja ku buzzi. Kati kwegamba be baali nga ba refugees elves ne predators. Kati tuzze mu Los Angeles. Wabula gavana yali agamba ye babisolo abamanyi bayinza obba ab'enkwe okutuuka ewala. Naye ate ba elves tasobola kukkiriza nti ssebo baatadde omukono gwe n'agreement. Era yali agamba yani etaze messenger oba omutume atwale ebbankaluwa eri bonna bonna asooke amanye baani abali ku ludda lwe. Era n'agamba yenna atali ku saidi yaffe tujja amanya ali ne ba predator. Sangala twenganga wenganzi bantu nga tetumanyi kiki kye twenganga. Tumanyi baani abali naffe tusobole okwenganga. Kati sibo kabaka waba predator yali manipulator mulungi ye manipulator. Kati yakwata agreement eno n'awandika ye kyayagala ye nga ye. Wegamba dictator mulungi era n'alimba buli omu n'abagamba abalala bonna bakkiriza okujjako gwe. Wegamba nga nawe agreement ujiraba oino jisaininga. Kati governor yali abuuza ono mwami Gemini buli omu mu kibuga mwogera ku ng'omusirikale ow'amaanyi nani yagadde abeere messenger. Kyava buuza kamanda ku kirowoozaako ki. Sebo obwongo bwange obusomi Gemini oyo messenger era gy'asobola. Wegamba bali beetaaga omuntu agenda osobola okuyita mu kibuga nga w'amaanyi ng'ate asobola okiyitamu kuba ebibuga ebisinga nga bwe nkugambye zaali lost cities. Kati ono messenger alina okuba ssebo ng'alina obusobozi obuyita mu bibuga ebyo. Kati y'onoono gwe tulaba Gemini. Loodi yatandise dda akagendo ke era nga atwala ebbankaluwa alabe ng'atuuka eri abalala bonna alabe oba baakiriza agreement eyaweerezebwa predator era nga gena sookera mba elves asobole okutuuka ne mba bisolo. Naye nga kirabika ebisolo byali byawamba cities zonna ezisigadde era nga eno y'emu ku lost cities ze yaakatuukamu. Musajja watu ali ku lugendo njagala twekkaanye njagala tukakwate mpola munaye kasinema kagena tunyumira tukakwate mpola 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 kati ajja asatuuka mpola mpola nabo mulamu musajja watu wabula babisolo nabo mwebalise bo musite. Kati babano zihaina empologoma ziki zonna zonna ssebo ebisolo ebisinga bitambulira ku siti zezi za lost city zaawamba. Ebisolo bino bigamba mbu abantu batubonyaabonya nnyo mu budde buli. Bana yetu subscribing businema bugenda bba buyitirivu kweno channel. Subscribing kweno channel tusobola bbanga tukwekanya. Tukyeyongerayo Gemini yajja ebisolo kyebo nabo bijja kyava biraba musajja wattu. Njagala twekanye ka kinema ebisolo kyebo nabo ne bimulingira. Kati musajja wattu adde emabega alyuka alye saketi. Ebisooka bitandika omugobaawo saketi bwe ky'oba omanya zihaina zino sewo ziba tezisika. Musajja wattu kyava alya saketi wunakkiridde ebisolo bimutwala nkyagi. Ebisolo byali byamutatinga nga byakyuka era nga byawamba cities ezimu ezisinga obungi. Kati tudda mu ba elves eno ye city y'aba elves gye babeeramu. Ba elves bali bali simpo nga balinga mbalaasi era nga obala baba n'amayembe bambi. Njagala twekanye ka sinema banaye musubscribinge ku channel tubeere nga tugenda mu maaso. Ono yakulira ba elves nsanyusa okulaba muwala.
Wigamba libade banga pamvu. Mother Dragon aliacha. Kachono mwala inazirama. Oba zitatu. Izina ebiwa watiro. Ava mwaba dragons. Oba iwanise the dragon family. Babeleo mnoth. Eda yali amwebaza na mugamba. Ntife wakula bilira. Eda ni tuku igiriza. Wegamba pa elves. Bali wa training abana wa dragons. Eda bali wabira ni mother dragon. Munotheyo, mother dragon mwechala mkade. Nenye nga wala bilira zi dragon. Kwegamba babira mune komandi ya dragon. Kwega kasini matukina kekanya vigena kujao maso mgena bilawa. Zi dragon yezamanyi zigena bwa mkasine makano. Katituda yo, enomba predator. Abasaja wange wangambie, ntisebo mwe, babisoro, citizona mzi wambie. Na ye, temuna badeno kusaininga agreement. Na ye atemulazo kufumu. Ila nsanyu senyu, nga muatandikira wu kufada. Wega majisola agamba fede tusobola balika wansi, tetusobola balikirira. Ila na agreement, ajirese, ajisaini nzereo. Ila agamba jeta suare menirwa. Agamba babantu ne ba Elvis tiba sola atira tibali sobola okusobola kufuga planet bagamba mbo shebo mu planet yabwe mbo ensi yabwe basaga abantu abayina okutya tiba sola tufuga agamba bakiririza mu politics. Na efe tukiririza mumanyi, amanyi, power, chichi ulichimu, ilu yuye na alina amanyi. Yabafuga, yabalina ulichimu. Nize nina seba amaje agacha sinza amanyi. Aba animalso, ubebi sorobebi amanyi. Chirina wenda vila, aba ntuweba jiramu. Oba wabayina amanyi ona. Nzi choka chimbalabamu kwe kutia. Bali no kutia. Boy, bano bali no kutia. Wegamba, okutia kunyiriza. Buli wamu. Tiba tusora. Ali tibayina manyi boy. Famanyi fe, fe manyi. Ate nga fesibu tuatu ndiwa kufuga. Umesai gwe gwange. Agamba mwe divalyo lyeryange. Atenga sibo feba fuzi abalina ofuga paka ne paka. Sibo no predator aine ekigambo amanyo ku manipulatinga. Asobola kukuba ekigambo gwenu kiriza. Era ne mukutandika watu yakuba ekigambo ba human oba abantu ba bulijjo. Kati bulira wabefulira. Banaye. Baogera ebigambo bya politics. Na efe tukiririza mmanyi. Ewe vya people power. Simanya vichi vichi wani Uganda. Ilewe watakiriza agreement yeno. Ilewe watakiriza agreement yeno. Waje kukiriza mfe tujafuga. Tiba sola tufuga. Tuka kuwate mfula wanae. Kagena tunyumira. Agina baka atabu wakama lovu kama zigwe subscribe inga kuchane eno wanga bunji nyo wengeno banga mbalete da. Katichi sora agamba sebo baga mamboba ino wongo msingo wafe. Mbobalo uza mbobongo wa yewenene batu gali langa sebo mzizu wabazi keji. Ni batu banga masasi na batu huntinga kwega batu yiga ni batu lianga mire ni ama yafe kwevalia. Kadate wajia sebo wajia watu huli langa wabagalo tufuga. Choke miaka jona jona sebo watu joganga. Banu basaga. Siso wala bawa respect. Respect tiwa jeta aga. Tiwa sana. Katitude warodi wanae misolo. Mtu wala jinja. Mtu wala tinka. Alide saketi.
yono Gemini gwade bogera ko abantu gwe basindise atwale ebaluwa governor gwe yasindise atwale ebaluwa mu bikabyo na okubira dala mbisoro ba FZ wagwe ne ma predators inga chebo uno bamtwala tinga street zajuli bisoro bisoro byawamba bwe gabuli wotuka usangaji haina usange mpologoma usange ngo zikita bwe gamba buli kisoro izike kati msaja watu uno bamtwala tinga kagude yo wanchini waguru bamtwala tinga telina kusaga kuba sebo kana kade kitwali mu entalo zali zali zasuka kati no agreement za signingwa okuleta peace and harmony na yesho eira timubamu mtu wa mpyo mnene kati ba predator sebo basazebo kumenya agreement yezo ate batikiwe byawe bashindise agreement enala ate ezifefaringa bunga bo babira abafuzi bali meseba nabwe kira bigendalo za kodamo kati street tezichali safe umushaja ba mtu alatinka kagudeyo shagina maso kati twada era mubanafi bano benyine ba FZ ino kikalu kawe kali simple atinga na kokala giredala mbira tiyali nonji wade ba FZ bali simple nga shivu shibaluwanyi ateti bakiriza nyo montalo nisunga rachinku ishe mwara wange wade njagala insecurities that are going on with the predator. Uchigere nchi binu vyo nibi gina maso neba predator. Wegamba basa ze woku leta embere itali antiku. Bagala sibu kuwamba. Atinga ze jimanyi. Kitu sobola kuwe ilabatu babu ba predator. So I call upon you. Ila mbade mkusabu tuwaru ubaka. Ubu tuwari wa mama dragon. Take a message to mother dragon. Mama dragon omugambe. Message yenu jimuweleza ya mukwano atenge eva ku mutima. Nge musaba. Ask for her guide. Atuyambe bambi. Asobola tukuma. Kuba eryanyi lye tulina lye tono. Bwe gamba bano sebo. Tibalina nnyo lyanyi lya manyi lyawo. Atyala gamba bambi. Asaba buyambi. Wachini chijia nziki zae njini. Tudaye no sebo Los Angeles. Governor agamba nchisige na kangibwa kangibwa. Luwa visoro na mpideta. Nga sebo tukumye nchia fukumare banga. Kanoke kade sebo. Atina fitu nyige tubasambe tubaje kuno. Batu vide poji. Bwichiwa chitegeza kusika gulu diteka wansi. Tugena jikola, jitugena kukiriza, kutuka anga kanga, oba kanga bantu. Atenga feba nanyini, sebo. Abantu ba feba lwade, komanda inchifu wa gamba. Aba sirikali teba ina manyo bali anyi. Ewe intu tuina vitono resources tuina tezimala. Ilo utaro nalu walu tuwe nganze, tuwa boji, tuguwa ugui. Embera sinu unje. Ati nga nebiluwa di, bie yonge di. Choka ati ebisoro biwa ambie ebuge visingo bunji. Nga winabagambi ebuge visingo bunji. Biafuse Los City zi. Kati sebo, governor agamba. Sebo kwe, oyogira mtuli wanafu. Ati nga kwe komanda inchifu kwe twalonda. Nkujise wanu. Kuteme mpendwa. Kulabe chiche tu inzokula. Kato nyumiza mbute tulina maanyi. Wekamba. Chwa chitakeza ngina kulo na yuko manda inchifo. Mlala kuwa kwesio. Chila vika. Toli mwete kefukuli la bantu. Zinjagala mtu wali siriasi. Zimbate manjino vyo inokula kuhu. Kuna mri mungo sigu wangi. Uyino kule kubino. Omana nchifu chila ikanga bimutavu kide msajja watu. Embele tause governor. Amutavu kide. Ila mugambi bisoro biba bya wamba shite chiche nyo. So what? Tuso wolo bie liza. Na inzi mbani itagumu tukomana nchifu. Aliwedo kukula. Ukuza we bukabia. Shumutu munafunga kwenawe.
Kati tudayo zi predator. Zike agamba shiba abantu shibu. Batu wanyavanya fin. Nibatu sindi kilizi ukusula monshiko. Bo, nibabe ila mubibuka. Nibabe ya gari lamu. Kati deyero shibu nafe tu hawa goba ko. Tuli ku street zino. Nishite. Kubanga. Tusana. Tuwabu na wani chimala. Muganda wange nze ndi mwetegefu okulwana naawe. Nze sifudeyo intelligence gye boogera mu gye balina. Nze wendi ku lulwo. Wegamba njagala abantu bose bakulembere. Omuliro predator, intimidator, si bayagala ebisolo bye babikulembera. Bo, babeere nga bava mabega. Agamba twaga njagala tusoke tubawambe. Tubarage. Nti okutya. Bobera n'okutya. Tosobola kuwangula. Tosobola kufuga. Nze kyemanyi gwe n'ebisolo. Mulina obukodyo. Obuyitirivu. Obwakabi. Wegamba mulina ebika bya buli kisolo. Ebiwanvu. Ebitono. Emisota. Gitambulira waggulu. Wegamba mulina buli kimu. Mwina zichita. Mwina empologoma. Mulina zikrokodayiro. Wegamba mulina bulijika ekisobola okulumba. Ate ne kirumbira ddala bulungi. Bana abantu. Abefudde bajiwaji. Lukakwate mpola banaye. Kagina bakatabu okamala okubuka mazzi. Ddala mu maaso awo omaaso. Kagina tumumirwa. Nako tugenda kanyumira. Wegamba bapudeta bo. Befude badala mukwagala okuwamba ensi. Olutalo lwani baluka. Bane njagala twekanye. Agamba baleetu okutya mukufuga. Ati obeera n'okutya. Tusobola. Tusobola kuwangula. Ati bwe tukkiriza omuntu yenna nga mutiitiizi oba ayina okutya okufuga, kiba kitegeeza tugenda kusemba. Kuba atifu ino jituwali ku planet yafe. Agamba ku planet jivaliko. Abali baba kulembera baino kutia. Ila yensunga lwaki bafirwa planet yawe. Obensi yawe. Kati agamba tasobola kudamu kulaba kintu kyekimu. Ngazise wechivao. Ngali yao ila yatu dalinze. Batuwale bulichimu. Ila agamba obufuzi obulungi. Uva muntu atatia omuto wa amanyi. Era gamba, tayagala mukulembeze yenna. Nga wakutia, nga inafia. Era gamba, kino tuchikolera nsi eno. Tuyamba nsi eno. Siga mtu lijiba mubi. Neda, tetuli mkujiba. Ensi ya mwe ba animal. Chitekeza, tuyamba mwe. Tuyamba nsi ya mwe. Zika agamba wana enze ni mbusa nyufu kubanga shivu. Olinendo uza imu nganze. Okutia kuleta ebibi bingi. Era nze nchilavye kufira dala na finger wetuli. Omukule embeze na ino kutia. Tasobola shivu. Kule embera fi. Babisoro. Era omuntu yenna agagenda kule embera mbisoro. Aina suka kuruwana na lagambu wa amanyi. Mutaina kutia. Nzira na kubala yonyeyo. Mpologoma. Na mubani muteka wansi. Ile ya kawa na gamba banayi. Chamfula leader wa amanyi. Ile chovula wapakati. Nza afuga. Mpologoma si afuga. Eya niyo wajawe jisoli chidala nga chigena kujia kuruwana kuwa gara kunzi jao. Nji siti ya ila nja chenganga. Kwe chimpangula chimpangule. Ninga siti te. Uba fia chichisingo uwe. Ela gamba chovula bakuvada. Afuze ila ya jako mporogoma. Paka kati ila ya chafuga. Kuvata ati ya. Bano ikagena kwenye makasinema. Kati tuda kusaidi eno, urudo eno, ululiko mwami Gemini. Ono ya sindikitua governor. Na ye,
ebisolo bimufukide ebisolo mu kibuga. N'atoka abisabula bulleti, ebisolo byali bifuuse ebisolo. Kwegamba nga kyalina okukola kubisabula bisabula bisabula. Ayayaya, tuolekedde ka sinema. Sani agadde okasubwe mutaayi wange. Byonna by'obadde okola soko bisebbali. Kuba kano kagenda bakatabodala. Kati baali bagamba nti mu biseera by'ekizikiza nga wayise ebyasa n'ebyasa eby'emyaka, waliwo ekitonde ekyali kikoleddwa ng'era kitondeddwa mu maanyi g'ekizikiza, wabula kyali mu ffoomu oba mu kika ky'omuntu. Njagala twekaanye katwala loodi gwe twatandika naye ng'ali ku nfalaasi, wabula alina gy'ayolekera naye nga kirabika gy'alaga walabika walokkamala obukamazi. Bagambye waliwo ekitonde ekyali kitondeddwa naye nga kyo kyefaananyiriza muntu. Njagala twekaanye ka sinema. Kati loodi wuno yajja bambi ng'era alina gy'ayolekera. Katwekaanye ka sinema. Busubscribinga ku eno channel kuba bu sinema onkuyanja ogenda okujja. Kati oluvannyuma ennyo loodi yatuuka era yajja asembera mpola mpola, wabula alabika alina gwe yali azze okusisinkana era yamugamba weebale kutuuka. Kyembadde kimanyi togenda kujja nti ekizikiza kibadde kingi era nga kiwanvu. Tubadde baddu okumala akabanga akamala ebyasa n'ebyasa. Bajjajjaffe bonna bonnassibu babadde baddu, naye ate nga bagamba mu myaka egyayita n'ebyasa ebyayita nga wakyaliwo ekitangaala. Ssebo bajjajjaffe bwe baali bafuga ate babeera mu nsi eyalimu amata n'omubisi era ne bafuga ebbanga eriwera. Baneyi twekaanye ka sinema kyali kigambibwa nti buli kyasa abaddu baasindikanga omulwanyi Namige anaalwanyisa ekitonde ky'ekizikiza kikanuro. Ekitonde kyayitibwanga kikanuro, wabula alikiwangula oba abaddu bwe balisobola okkiwangula kiba kitegeeza nti ennaku z'ekizikiza zirikoma. Njagala baneyi twekaanye ka sinema kagenda kuba katabudala. Subscribinga ku eno channel musobole okugenda mu maaso banaye. Kati ono loodi yali asindikibwa ew'omukulu ono, ono y'omu ku bamasitaazi abalogo naye abeera eno mu ddungo, wabula yasobola okugulawo poto ey'okulwanisa kino ekitonde ekyekizikiza. Kati kano keekadde era ng'abaddu basindise omu ku mulwanyi waabwe Namige, wabula abalwanyi abawera basindikibwa naye bonna baavuddeko. Babadde baherekedde ku kyombo kya A6 ekiriranye maazi, badde bagenze ku ka get together, wabula tamanyi oba bakomyewo ekyombo ne batakisangawo. Kuba ekituufu kiri nti ekyombo kyabaddewo naye bwe kyafunye obuzibu olwo magnetic forces ezakisepa keno paka wezigyeko tabinzi kati. Ono kyava munyonyola namugamba kati ky'oba okola kiri kimu, noonya kate kirira wansi kate gyali eri wansi obeere nga weekukumeyo kuba abasajja essaawa yonna bagenda baba bakutuukako ate nga banno tebasobola kusanga kuba engeri gy'oggyeko tabinzi GPS egenda banzi bwe yakufuna. Kale loodi kyava kubira kate namugamba munaye wandibadde okimanya nti ekyombo kyabika kifunyemu obuzibu era wandibadde oli mwetegefu kuba omulaba essaawa yonna agenda kubaatuuka ate gwe wa security person yeka ali ku kyombo kino. Kate n'akitegeera bulungi n'agamba obedda naye ndaba ekyombo kiri out of range. Kati obuzibu nga bunajja, ekizibu ekigudo kiri nti ekyombo kyafunyemu obuzibu bw'amaanyi nnyo era technician we yadde agezaako kikanika olwo magnetic forces zekyakisise naye nga kirabika zikireeta mu mansalosalo z'abano ba Persians. Kati waliwo ekyombo ekyajja nga kisembera kyandiba nga kyombo ky'aba Persians kirawuna. Bano nno boolekedde ekizibu eky'amaanyi kuba ba Persians aliens abatalina kisa wadde kuba bo bawonalinga nnyo endagaano gye baali bakola ne bano abantu. Wabula ekyombo kyajja kisembera mpola mpola kyokka jjukira mani pawa eri ku shipu eno ntono nnyo okukamala obukamazi. Banaawe abadde bali ku eno shipu baavuddeko wadde ne kage tugeda ke badde balina okugenda ku bambi. Kati mani pawa eri ku shipu eno ntono ddala kuba kuliko omukumi omu nakyala ne road technician oba dokita akwasaganya shipu eno. Kati ekyombo kyajja ssebo nekiuka kitulira ddala ku shipu kuli kiba kitegeeza batuuse. Kati ono agamba kuno kuliko pre micro nanotechnology era bano abasajja banaamugwako kuba tugwa muzibu bw'amaanyi kisobola
Mugenda bugenzi wakathe eri kwe kukumeyo kwe kweka. Kati no lya mugamba bambi wani vude wao wani genze no soko genda at least ne mulaba engirije mugeno security nga mwe bintu ebyo na bwene kathe ne kirira wansi. Obula doctor ya wala nyampaka agamba neda shige na kuvano at least abasaje no abaze kana kasera na linke tikidira nchimanyi kaliba kaliba kalika kakuja ya gamba ye at least kasubule okola bengirije ayogera mnabo ana abasaje bamenye gisenge bamenye bamenye olujiwa yingide ninga cho ekizibu ekiriwo doctor ya gamba bana abasaje tesola baleka nano oba micro nano technology ono agwe mungalo zawe kuwa ono pre micro nanotechnology wagwe mungalo zawe batu gwirako bizu bwamanyi nyo nyine dala ila ya gamba kajira ababesha besha paka banewe bana baba musanze kati tudde no ku athi musajja watu uno amgami ne damu zeito chikola wani badokirire wakate kacha sedda akagendo ke era nga atwale bankaluwa alawenga atuka eri abalala bonna alabo bakiriza agreement eyawerezebwa predator iranga gina soki namba elves asobola kutuka namba bisoro ninga kirabika ebisoro byali byawamba cities zone zigade iranga eno yemu ku lost cities ze yakatukamu saje watu ali ku lugendo jagala tuikanye jagala tukakwate mpola munaye kasine makagina tunyumira tukakwate mpola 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 kati aja asatu kambola mpola nabo mulamu saje watu wabula babisoro nabo mwebaliste bo musite kati baba no zihaina empologoma ziki zonna zonna sebo ebisolo ebisinga bitambulira ku city zezi za lo city za wamba ebisolo bino bigamba mbo abantu batu bonyabonya nnyo mu budde buli mane yetu subscribing businema bugena babu yitirivo kweno channel subscribing kweno channel tusubulu banga tukweganya tuje ungelayo jamena yaja ebisolo sebo nawo bijja chavabira bamwashaja watu yagala twekanyi ka cinema ebisolo kyabona wone bimulingira kati musajja watwadde mabegali ukali esaketi ebisolo kabitani ko mugobawo saketi bwechobo omanya zihaina zino sewo zibate zisika musajja watu chavalia saketi una kiride ebisolo bimutwala anjaje ebisolo byali bya mutating nga byachuka era nga byawamba cities ezimu ezisinga obungi kati tudda muba elves eno ye city yaba elves jibabeeramu ba elves bali bali simpo nga bali ngambalasi era nga obala baba na mayembe bambi njagala twekanye ka cinema bana mu subscribing ku channel twere nga tugina maso ono yakulira ba elves nsanyi sokula ba muwala wiga mbali bade banga pamvu mother dragon aliacha kati ono muwala inazirama oba zitatu izina ebiwa watiro ava mu ba dragons oba wanise the dragon family babele yo mu north era yali amwebaza namugamba nti fe twakulabirira era ne tukuyigiriza kwegamba pa elves bali ba training abana abana ba dragons era bali babera ne mother dragon mu north eyo mother dragon mwechala mkade nenge nga balabirira zi dragon kwegamba babera mune command ya dragon kwega kasini matukina kekanya bigena kujja omaso mugena bilaba zi dragon ye zamanyi zigena ba mukashine makano kati tudayo enomba predator abashaja bange bangambye ndi shebo mwe babisoro citizona muziwambye naye timuna bade nokusaininga agreement naye ate mulazo obuvumu ila nsanyuse nyo nga mwatandikira wo kuvada wega majisola agamba fete tusobola balika wansi tetusobola balikirira era na agreement ajirese ajisaini nze lero era agamba je tasobola lemererwa agamba babantu ne ba elvis tiba sura ati na tibali sobola okusobola kufuga planet baga mambo shebo mu planet yawe mbu ensi yawe basaga abantu abayina okutya tiba sobola tufuga
agamba bakiririza mu politics na efe tukiririza mu manyi amanyi power chichi ulichimu iluyu yena alina amanyi yabafuga yabali na bulichimu nze nina seba maji agacha sinza amanyi aba animalso obebisoro bebe amanyi zirina wenda vira abantu webajiramu oba webanyina amanyi wona nze chuka chimbala bamu kwekutia bali nokutia boy bano bali nokutia wegamba okutia kunyiriza buli wamu tiba tusora ali tibaina manyi boy famanyi fe femanyi ati nga fesibu twatondebwa kufuga omusayi gwe gwange agamba mbu ediba lyo lye lyange ate nga sibu fe bafuzi abalina ofuga paka ne paka sibu ono predator ayina ekigambo amanyi okumanipulatinga asobola okukuba ekigambo gwe n'okkiriza era ne mukutandika watu yakuba ekigambo ba humani oba abantu ba bulijjo kati bulira wabefulira banaye baogera ebigambo bya politics naye ffe tukiririza mu maanyi ebyo bya people power kimanya biki biki wanu Uganda era bwe batakkiriza agreement eno era bwe basayinenga ku agreement eno bajja kukkiriza mu ffe tujja fuga tibasobola tufuga tukakwata enfula banaye kagenda tunyumira kagenda bakatabwo kamala obukamazi gwe subscribinga ku channel eno kubanga bungi nnyo bwengeno banga mbaleetera kati kisolo agamba shebo bagamba mbu balina obwongo obusinga obwaffe mbu balowooza mbu obwongo bwabwe bunene batugaliranga sebo muzizu oba jikeji nibatu kubanga masasi nga batu huntinga kwega batu yiga nibatu lianga mire nyama yaffe kwe balya kati ate bajja sebo bajja batubuliranga bwe baagala tufuga joka emyaka gyonna gyonna sebo batujoganga bano basaaga kisobola bwa respect respect tebajetaga tebasana kati tude walodi banaye bisolo bimutwala jinja bimutwala tinka alide saketi yono jemunaye gwade wogera ko abantu gwe basindise atwale ebaluwa governor gwe yasindise atwale ebaluwa mu bika byonna okubira dala mu bisolo ba FZ wagulu ne ma predators inga chivo uno bamutwala tinka street zajuli bisolo bisolo byawamba bwe gabuli wotuka usanga zihaina, usange mpologoma, usange ngu, zichita, wegamba buli kisolo, zike. Kati msaja watu huna wa mtu wala tinka, kagudeyo, wanchine wa guru, wa mtu wala tinka, terina kusaga. Kuba sebo, kanakade kituwali mu, entalo zali zasuka. Kati nova agreement zasa iniwa, ukuleta peace and harmony. Na yesebo, eira temuba amu. Mtu wa mpyo mnene kati wa predator sebo basa zebo kumenya agreement jezo ate watekewe biyawe basi ndise agreement endala ate ezififari ngabu ngabu babira bafuzi bali meseba nabwe chila vike ndalu za kodamo kati street tezichari safe umusaja ba mtu wala tinka kagude yo chia kina maso kati tuwa da era mubana fiba nube njine ba AFC ino kikalu kawe kali simple atinga na kokala gira dala embera ti ali nonji wa day ba elvis bali simple nga shivu shibaluwanyi ateti bakiriza nyo montalo insonga rachi nkuishe mwala wange made njagala uchigere nchi binu vyo nibi gina maso ne ba predator wegamba basa ze wokuleta embera itali ya anteko bagala sibu kuwamba ati nga zekimanyi kitusobola kubeera baddu baabo ba predator era mbadde nkusaba otwala obubaka
obutwali wa Mama Dragon. Mama Dragon omugambe. Message eno jimuweleza ya mukwano atenge va ku mutima. Nge musaba. Atuyambe bambi. Asobola tukuma kuba eryanyi lye tulina lye ttono. Bwe gamba bano ssebo tebalina nnyo lyanyi lya manyi lyawo. Kati yali agamba bambi. Asaba obuyambi. Kuba kino ekijja nzikiza yennyini. Tuddayo eno ssebo mu Los Angeles. Gavana agamba nti sigenda kangibwa kangibwa lwa bisolo na bupideeta nga ssebo tukumye ensi yaffe okumala ebbanga. Kano keekadde sio ate naffe tunyiige tubasambe tubajje kuno. Batuviire poji. Bwe kiba kitegeeza kusika ggulu liteeka wansi tugenda kikola. Kitugenda kukkiriza kutukangakanga oba kanga bantu. Ate nga ffe bannannyini ssebo. Abantu baffe balwadde. Komanda enkifu bw'agamba abasirikale tebalina maanyi obalyanyi. Ebintu tulina bitono, resources ze tulina tezimala. Era olutalo lwonna luba lutwenganze luba bugi tugwawo bugwi. Embeera si nnungi. Ate nga n'ebirwadde byeyongedde. Kyokka ate ebisolo biwambye ebibuga ebisinga obungi. Nga bwe nabagambye ebibuga ebisinga obungi byafuuse Lost Cities. Kati ssebo gavana agamba, ssebo gwe oyogera mu tuli banafu. Ate nga gwe komanda in chief gwe twalonda. Nkujjise wano buteme empendwa tulabe ki kye tuyinza okukola. Kati onyumiza mbu tetulina maanyi. Wegamba kiba kitegeeza ngenda kulondayo komanda in chief omulala kuba gwe sio kirabika toli mwetegefu kukolera abantu. Zinjagala mutu ali serious. Zimbadde manyi bino byolina okukolako. Guno omulimu gwo kigwange. Olina okukola ku bino. Omwana in chief kirabika nga bemutabukidde musajja watu. Embeera etawuse gavana. Amutabukidde. Era mugambye ebisolo biba byawamba kiti kiki nnyo so what. Tusobola obyeddiza. Naye nzimba neetaaga omuntu komanda in chief ali ready okukola okuzzaawo ebibuga byaffe. Si muntu munafunga gwe naawe. Kati tudayo zi predator. Zike agamba ssebo abantu ssebo baatuwonyaabonya ffe ne batusindiikiriza okusula mu nsiko. Bo ne babeera mu bibuga ne babyeyagaliramu. Kati leero ssebo naffe twabagobako tuli ku street zino ne site kubanga tusaana twabonaabona ekimala. Muganda wange nze ndi mwetegefu okulwana naawe. Nze sifuddeeyo intelligence gye boogera mbu gye balina. Nze wendi ku lulwo. Wegamba njagala abantu bose bakulembere. Omulina predator, intimidator, si bayagala ebisolo biba bikulembera. Bo babeere nga bava mabega. Agamba twaga njagala tusoke tubawambe. Tubalage nti okutya bw'obeera n'okutya tosobola kuwangula, tosobola kufuga. Nze kyemmanyi gwe n'ebisolo mulina obukodyo obuyitirivu obwakabi. Wegamba mulina ebika bya buli kisolo ebiwanvu ebitono emisota gitambulira waggulu. Wegamba mulina buli kimu, mwina zikita, mwina empologoma, mulina zikrokodayiro. Wegamba mulina buli kika ekisobola okulumba ate ne kirumbira ddala bulungi bano abantu abeefudde bagiwaji. Lukakwata empola bannaaye kagenda bakatabu okamala okubuka mazzi. Ddala mu maaso awo awo maaso kagenda tunyumirwa nako tugenda kanyumira. Wegamba bapudeeta bo
befude badala mukwagala okuwamba ensi olutalo lwani baluka banenjagatu ekanye agamba bali tukutya mukufuga ati obira nokutya tusubula tusubula kuwangula ati wetukiriza omuntu enanga mutitizi oba inokutya okufuga kiba kitegeeza tugenda kusemba kuba ati feno jetwali ku planet yaffe agamba ku planet jebaliko abali babakulembera balina okutya era yensonga lwaki bafiirwa planet yaabwe oba ensi yaabwe kati agamba tasobola kuddamu kulaba kintu kyekimu nga kye bwe kibaawo ngaali awo era ye atudde alinze batwale buli kimu era agamba obufuzi obulungi buva muntu atatya omuntu ow'amaanyi era agamba tayagala mukulembeze yenna nga wakutya ng'alina fiya era agamba kino tukikolera nsi eno tuyamba nsi eno sigamu tulijibba bubi nedda tetuli mu kujibba ensi yammwe ba animal kitegeeza tuyamba mmwe tuyamba nsi yammwe zika agamba banaye nze nimusanyufu okubanga shebo olina endowooza yemu nga nze okutya kuleeta ebibi bingi era nze nkirabye kuviira ddala naffe nga bwe tuli omukulembeze ng'alina okutya taasobola shebo kulembera ffe babisolo era omuntu yenna agenda okukulembera mu bisolo aina suka kulwana nalagambu wa amaanyi mutalina kutya nzera nakubalayo nyeyo mpologoma namukuba ne mumuteeka wansi era yakaaba nagamba bannaye kyanfuula liida ow'amaanyi era ekyobula paakati nze afuga mpologoma si yafuga era niwe wajjawo ekisolo ekirala nga kigenda kujja kulwana kwagala kunzijawo nze sitya era njajja eŋŋanga bwe kimpangula kimpangule naye nga sitidde oba fiya kyekisinga obubi era agamba kyovuola bakuvadda afuze era yajjako mpologoma paka kati era yakyafuga kuba tatya banaye kagenda kunyuma kasinema kati tudda ku saidi eno oludda eno oluliko omwami Gemini ono yasindikiddwa gavana naye ebisolo bimufukidde ebisolo mu kibuga n'atooka abisabula bulleti ebisolo byali bifuuse ebisolo bwegamba nga kyalina okukola obisabula bisabula bisabula ayayaya lwolekedde ka sinema saani yagadde okasubwe mutaayi wange byonna byobadde okola soka obisse ebbali oba kano kagina bakatabudala kati baali bagamba ti mu biseera by'ekizikiza nga wayise ebyasa n'ebyasa eby'emyaka waliwo ekitonde ekyali kikoleddwa ng'era kitondeddwa mu maanyi g'ekizikiza wabula kyali mu foomu oba mu kika ky'omuntu njagala twekanye katwalaloodi gwe twatandika naye ng'ali ku nfalaasi wabula alina gy'ayolekera naye nga kirabika gy'alaga walabika wala okukamala obukamazi bagambye waliwo ekitonde ekyali kitondeddwa ninga kyewo kyefaananyiriza muntu njagala twekanye ka sinema kati loodi wuno yajja bambi ng'era alina gy'ayolekera katwekanye ka sinema tusabusikuraibinge kweno kyano kuba bu sinema onkuyanja ogenda okujja kati oluvannyuma ennyo loodi yatuuka era yajja asembera mpolampola wabula alabika alina gwe yalaze okusisinkana era yamugamba weebale kutuuka zembadde ekimanyi togenda kujja nti ekizikiza kibadde kingi era nga kiwanvu tubadde badde okumala akabanga akamala ebyasa n'ebyasa bajjajjaffe bonna bonna sibo babadde baddu naye ate nga bagamba mu myaka egyayita n'ebyasa ebyayita nga wakyaliwo ekitangaala sibo bajjajjaffe bwe baali bafuga ate babeera mu nsi eyalimu amata n'omubisi.
era ne bafuga ebbanga eriwera. Banayitwekanyeka sinema kyali kigambibwa nti buli kyasa abaddu baasindikanga omulwanyi Namige anaalwanyisa ekitonde ky'ekizikiza Kikanuro. Ekitonde kyayitibwanga Kikanuro, wabula alikiwangula oba abaddu balisobola okkiwangula kiba kitegeeza nti ennaku z'ekizikiza zirikoma. Njagala banayitwekanyeka sinema kakinavu akatabu ddala, subscribing akwenu channel musobole okugenda mu maaso banaye. Kati onolodi yali asindikibwa ew'omukulu ono, ono y'omu kuba masters abalogo ne abeera eno omudongo, omulala yasobola okugulawo poto ey'okulwanisa kino ekitonde ekyekizikiza. Kati kano ke kadde era ng'abaddu basindise omu ku mulwanyi waabwe Namige, wabula abalwanyi abawera basindikibwa ne bafa. Wegamba ekitonde ky'amaanyi ate ekiri takitiko okama n'obukamazi. Bane tweganyeka sinema kakyagenda maaso. Bane bangi mwerabira okusubscribing. Subscribing ku channel kati yagezesebwa atanayingira poto. Wabula poto ajugula yonolodi omulogo gwe tusanze gwazze okulaba, wabula poto bwajugula n'oyingira teba kufuluma paka mumaze okutta kino ekitonde ekyekizikiza. Kugamba ekitonde ekyekizikiza kiringa muntu kyatondebwa. Kyatondebwa era abaluko ab'ekika ekirala ne bakitonda ne bakiteekawo. Naye ssebo kyeŋŋanga olina kyeŋŋangira munda mu poto, kati okivaamu olina okuba ng'osuse kitta sinakindi olina ofiirayo. Era abayitirivu bangi abazze nga balwanyi basindikiddwa abaddu ne bafa era tebakimeki nga tebaakomawo. Kati akaseera katuuka Lodi n'asindikibwa mu poto. Era mpoto tumulaba nga alina gwalona naye, wabula gwe guno omwoyo gwa Kanuro. Kati muzeeyi ye yasigala bweru wa poto era tumulaba nga agikwatiridde, wabula ayongera ogifuga n'ogifuga. Bwerekerawo okwakayakana nga bweyakayaka, kiba kitegeeza Lodi ali munda mpoto aba afudde. Bana tukiyongerayo ne kasinema, kati Lodi akyeyongerayo n'okulwana n'omwoyo gwa Kikanuro kino mu poto munda alwana, wabula ayina kisisinkana enfunda eziwera mu bifo ebiwera asobole okubanga yeŋŋanga ekizikiza akiwangule. Banaye njagala mwekaanye, kati first stage yakiwangula era bw'atyo n'akimala. Wabula poto ekyayakayakana ekyali kiraga nti akyali ku mulamwa era ne muzeeyi akyakwasaganya ekintu. Banaye twekaanye kasinema, saagala mtu yena kasubwa akagenda bakatabu ddala tukawe time. Ati n'abalala bana subscribing ku channel tukyagenda maaso. Kati oluvannyuma lwa Lodi olw'okubanga awangudde stage oba step esooka yalina okweyongerayo. Banaye kati Lodi ku mfalaasi, wabula era akyali mu poto lwakuba nga poto bw'ebeera munda mu poto oba olivinga ng'ali ddala ku nsi eno yennyini gy'oliko. Naye Lodi ye aba ali mu poto, naye guno kuba mwoyo gwe nga bw'okimanyi ky'omwoyo kuba connected directly n'omubiri. Kati Lodi yeeyongerayo mpola mpola asobole okwolekera ate ku stage oba sitepu eddako. Kati Lodi yatuuka naye ng'ajja asembera mpola mpola lw'akabuga ke yali ayingiddemu. Bane njagala twekaanye kasinema, batuuka ekino Kikanuro ky'amaanyi okamala obukamazi, kijjudde amaanyi g'ekizikiza, wabula kyasobola bafula bano abaddu kuba kyali kigambibwa mbu edda bajjajja baabwe baba ancestors abaabano baali basajja b'amaanyi nga bafuzi ate nga bagagga ate nga bali mu nsi eyali ekulukuta omubisi n'amata. Naye bino byonna ssebo abalogo abakola Kikanuro kino baasobola okikola ne kibasiraanya era nekusisetusiranya ina. Kati nga ssebo balina okusindika omulwanyi Namige anaasobola okukyeŋŋanga era nga w'anaaba asobodde okukijjawo, kiba kitegeeza bajja kuba basobola okudda mulamu bwabwe nga bulungi. Bana njagala twekaanye kasinema. Kati Lodi yajja asimira mpola mpola naye ng'alabika w'atuuse owatabu okamala obukamazi. Wegamba ekifo tekitegerekeka kyonna nkiryawo. Banaye njagala twekaanye. Bana yenyini abandikira hano sobola okweyongerayo katundu akaddako ku channel eno yennyini. Bana yebumbuuza lwaki obutundu buno buba bumpi, naye ekituufu kiri nti buli oba okola ka live stream ku YouTube wano buno butubeeramu live
era buli bwoba okuba mu live YouTube erina policy ze eziba zikulemesamu ko akatono naye sye okuba tulina obwekaanya so banaye tuyisange mu katundu akaddako kweno channel yennyini gwe subscribinga osobola okufuna obutundu bwonna. Ayayaya, tuwele kideka sinema. Sani ya gaduka subwe, mutayo wange. Wena yobadukula, soko visibali. Uwakano kagina baka tabudara. Katibali wa gamba, timbisera vya chizikiza. Nga waise vyasa ne vyasa evye miaka. Waliwe chitonde, ichari chikore dua. Ngeira chitonde dua, mumanyike chizikiza. Wakula chari mufomu, uwa mchikachomu. Nyagala tuwekanya katolo lodi kutuatanika na inga alikumfarasi. Wabula inaja yorekira. Ninga chila mikajalaga. Wala vika walo kama loo kama shi. Bagambi waluwe chitonde. Ichari chitonde dua. Ninga cheo. Chiefa nyanyiriza mtu. Nyagala tuwekanya ka sinema. Katilodi wono. Yeja bambi ngeira. Ainaja yorekira. Katwekanya ka sinema. Subscribe kweno chano. Kubabu sinema unku ya anja. Ugendo kuja. Kati uluva nyumenyo. Lodi yatuka. Era yajasembera mpola mpola. Welcome son. Wabula alabika ina kwa yalazi okusisinkana. Era yamugamba uwebale kutuka. I knew you were coming. Zimbade ekimanyi togenda kujja. Nti ekizikiza kibadde kingira nga kiwanvu. Tubadde baddu okumala akabanga akamala. Ebyasa n'ebyasa. Bajajafe. Una unashimu babadde baddu nyate nga bagamba myaka jaita nyasi byaita nga wachaliwe chitangala sibu bajaja fi bibali bafuga ate babira munsi yalimu amata no mubishi ira ne bafuga ebanga iliwera bana itwekanye ka sinema chali chigambibwa nti buli kyasa abaddu basindiganga omulwanyi namige anaalwanyisa ekitonde kikizikiza kikanuro ekitonde kyayitibwanga kikanuro wabula alikiwangula oba abaddu balisobola okiwangula kiba kitegeeza nti ennaku z'ekizikiza zirikoma njagala wanaitwekanye ka sinema kagina bwakatabudala subscribinga kwenu channel musobola okugenda maaso banaye kati onoloodi yali asindikibwa ewo mukuru ono ono yomukuba masters abalogo ne abeere eno mudongo obula yasobola okugulawo poto eyokulwanisa kino ekitonde ekikizikiza kati kano kekadde era ng'abaddu basindise omu ku mulwanyi waabwe namike wabula abalwanyi abawera basindikibwa ne bafa kwegamba ekitonde ky'amaanyi ate ekiri takitiko okamala obukamazi bani tuwekanye ka sinema kachange na maso bani banji mwena wila kusubscribinga subscribinga kuchano katia kezi sebwa atana ingira poto wabula poto ajugula yonolodi omuloko kwetu sanze wazo kulawa wabula poto wajugula no ingira tiba kufuruma paka mumase ukuta jini chitonde chichizikiza kukambe chitonde chichizikiza chiringa mtu chatondewa chatonde bwa irabaluko abichikichirala niba chitonda niba chitekawo na yesebo chenganga oina chengangira munda mupoto kati ochivamu oino kwangu shushi chita sina chini oino filayo era bayitirivu banji abaze ngabaluanyi basindikibwa abantu nebafa era tebachimekinga tebakomawo katakasira katuka lodi nasindikibwa mupoto era mupoto tumulabanga ina gwalona naye wabula gwe kuno omoyo wa kanro kati muzeyi ya shikala bweru wa poto era tumulaba nga ajikwajiride wabula ayongero jifuga no jifuga bwerekera okwakayakana nga bweyakayaka kiba kitegeeza lodi ali munda mpota abafudde wana tukiyongerayo ne kasinema kati lodi ajiyongerayo n'okulwana n'omwoyo gwa kikanulo kino mu poto munda alwana wabula ayino kisisinkana nfunde ziwera mu bifo ebiwera asobola okubanga yenganga ekizikiza akiwangule banaye jagala mwekanye kati first stage ya kiwangula era bwato nakimala wabula poto ekyayakayakana ekyali kiraga nti akyali kumulamwa era ne muzeeyi akyakwasaganya ekintu banaye twekanye ka sinema shagala mtu yenakasubwa kagena bakatabudala
ufukawe time ati na abalala bana subscribing ku channel tuchage na maso kato ufanywa na road lokubanga wangu de stage oba step isuka yaino kweyongerayo banaye kati road ku farasi wabule ira chali mu poto bakuba kapoto webira munda mu poto oba olivinga ngali dala kunchi ino yenyine joliko na road ye abali mu poto ne guno kuba moyo gwe ngabuchi manjo moyo kuba connected directly no mubiri kati road ye yongera yo mpola mpola asobola okuligira ate stage wa step edako kati road yatuka ninga ja ashimbira mpola mpola lwakabuka yali ayingide bana njaga twekanye ka cinema batuke ikintu kikanuro chamanyi ukamara ukamaze kijude amanyi gechizikiza wabula kyasobola bafula bana abaddu kuba kyali kigambibwa mbu edda bajjajja baabwe baba ancestors ababano bali basajja baamanyi nga bafuzi ate nga bagagga ate nga bali mu nsi eyali ekulukuta omubisi n'amata naye bino byonna shebu abaluko abakola kikkanulo kino baasobola okikola ne kibasiraanya era ne kusisekusiraanya yina kati nga shebo balina okusindika omulwanyi namige anaasobola okujenganga era nga wanaabaasobodde okukijjawo kiba kitegeeza bajja kuba basobola okuddambula bwawe nga bulungi bananja gatwekanye ka sinema kati road yajja ashimira mpola mpola naye ng'alabika watuse owatabu kamala obukamazi wegamba ekifo tekitegerekeka kyonna nkiryawo banaye njagala twekanye bana yenyini abandekera ano sobola okweyongerayo katundu akaddako ku channel eno yenyini bana ebumbuuza lwaki obutundu buno buba bumpi n'ekituufu kiri nti buli woba okola ka live stream ku YouTube wano buno butubbiramu live era buli woba okuba mu live YouTube erina polisi ze eziba zikulemesamu ko akatono naye si okuba tulina obwekaanya so bana yetuyisange mu katundu akaddako kweno channel yenyini gwe subscribing osobola okufuna obutundu bonna. Ayayaya, tuwele kideka sinema, sani ya gaduka subwe, mutayo wange. Mwe na yobado kula, soko visibali, uwaka nukagina baka tabodara. Kachibali wa gamba, timbisera vye chizikiza, nga waise vyasa ne vyasa evye miaka. Waliwe chitonde, ichari chikole dua, ngeira chitonde dua, mumanyi nge chizikiza, wakula chari mufomu, uwa mchikachomu. Yagala twekanye katolo lodi kutatanika na inga alikumfarasi. Wabula inaja yorekira. Ninga chila mika jaraga. Wala mika walo kama loo kama shi. Bagambi waluwe chitonde. Ichali chitonde dwa. Ninga jeu. Chie fanya njiriza mundu. Yagala twekanye ka sinema. Katilo di wono. Yeja bambi ngeira. Ainaja yorekira. Katwekanye ka sinema. Subscribing kweno chano. Kubabu sinema unku ya anja. Ugendo kuja. Kati uluva nyumenyo. Lodi yatuka era yajja asembera mpola mpola wabula alabika ina gwe yalaze okusisinkana era yamugamba weebale kutuuka kyembadde ekimanyi togenda kujja nti ekizikiza kibadde kingira nga kiwanvu tubadde bantu okumala akabanga akamala ebyasa n'ebyasa bajjajjaffe bona ona shimu babadde baddu ni ate nga bagamba myaka ejayita n'ebyasa byayita nga wakyaliwo ekitangaala shimu bajjajjaffe bwe baali bafuga ate babeera mu nsi eyalimu amata n'omubisi era ne bafuga ebbanga eriwera bana yetwekanye ka sinema kyali kigambibwa nti buli kyasa abaddu baasindikanga omulwanyi namige anaalwanyisa ekitonde kyekizikiza kikanulo ekitonde kyayitibwanga kikanulo wabula alikiwangula oba abaddu we balisobola okkiwangula kiba kitegeeza nti ennaku z'ekizikiza zirikoma njagala wana yitwekanye ka sinema kagina kuba katabu ddala subscribinga kweno channel tusobole okugenda mu maaso banaye kati ono road yali asindikibwa ewo mukuru ono ono yomukuba masters abalogo ne abeere eno mudongo omulala yasobola okugulawo poto ey'okulwanisa kino ekitonde ekyo.
kuweza kati kanuke kade era ngaba dubashindise omu kumulwanyi wawe namike wabula balwanyi abawera bashindikibwa nibafa wegambe kitonde chamanyi ate chiri taktiko ukamalo ukamaji bane tweganye kashinema kachake na maso bane banji mwela bila kusubscribing subscribing akuchano kati yagezesebwa atanayingira poto wabula poto ajugula yonolodi omuloko kwetu sanze wazo kulaba wabula poto wajugula no yingira tiba kufuruma paka ngumase ukuta chini chitonde chechizikiza ugambe chitonde chechizikiza chiringa muntu chatondebwa ila waluko habichikichilala niba chitonda niba chiteka u na yesibu chenganga oina chengangira munda mupoto kati ujivamu oino kwangu shuse chita sina chini oino filayo era bayitirivu banji abaze ngabaruanyi basindikibwa abantu nebafa era tebakimekinga tebakomawo kati akaseera katuka lodi nasindikibwa mupoto era mupoto tumulabanga ina gwalona naye wabula gwe guno omwoyo wa kanro kati muzeyi ye yasigala bweru wa poto era tumulaba nga ajikwajiridde wabula ayongera ojifuga nojifuga bwerekerawo okwakayakana nga bweyakayaka kiba kitegeeza lodi ali munda mpota abafudde wane tukiyongerayo ne kasinema kati lodi ajeyongerayo n'okulwana n'omwoyo gwa kikanulo kino mupoto munda alwana wabula ayina okisisinkana enfunda eziwera mu bifo ebiwera asobole okubanga yeŋŋanga ekizikiza akiwangule banaye jagala mwekanye kati first stage yakiwangula era bw'atyo n'akimala wabula poto ekyayakayakana ekyali kiraga nti akyali ku mulamwa era ne muzeeyi akyakwasaganya ekintu banaye twekanye kasinema saagala muntu yenna kasubwa akagenda bakatabuddala tukawe tayimu ate n'abalala banaye tusubscribing ku channel tukyagenda maaso kati oluvannyuma lwa lodi olw'okubanga awangudde stage oba sitepu esooka yalina okweyongerayo banaye kati lodi ku nfalaasi wabula era akyali mu poto lwakuba nga poto bwebeera munda mu poto oba olivinga ngaali ddala ku nsi eno yennyini gy'oliko naye lodi ye aba ali mu poto naye guno guba mwoyo gwe nga bwekimanyi nti omwoyo kuba connected directly n'omubiri kati lodi yeeyongerayo mpolampola asobole okwolekera ate ku stage oba sitepu eddako kati lodi yatuuka naye ng'ajja asembera mpolampola lwakabuka geyali ayingiddemu bana enjagala twekanye kasinema batuuka ekino kikanulo kyamaanyi okamala obukamazi kijjudde amaanyi g'ekizikiza wabula kyasobola obafuula bano abaddu kuba kyali kigambibwa mbu edda bajjajja baabwe baba ancestors abaabano baali basajja b'amaanyi nga bafuzi ate nga bagagga ate nga bali mu nsi eyali ekulukuta omubisi n'amata naye bino byonna shebu abalogo abakola kikanulo kino baasobola okikola ne kibasiraanya era ne kusisekusiraanya yina kati nga shebu balina okusindika omulwanyi namige anaasobola okujeŋŋanga era nga waanaabaasobodde okukijjawo kiba kitegeeza bajja kuba basobola okuddamulamu bwawe nga bulungi bananjaga twekkanye kasinema kati lodi yajja asimira mpolampola naye ng'alabika waatuuse owatabu okamala obukamazi wegamba ekifo tekitegerekeka kyonna kiryawo banaayi njagala twekkanye bananyina bandekera ano tusobole okweyongerayo katundu akaddako ku channel eno yennyini banaye bumbuuza lwaki obutundu buno buba bumpi n'ekituufu kiri nti buli waba okola ka live stream ku YouTube wano buno butubbiramu live era buli waba okuba mu live YouTube erina polisi ze eziba zikulemesamuko akatono naye si okuba tulina obwekaanya so banaye tuyisange mu katundu akaddako kweno channel yennyini gwe subscribinga osobole obufuna obutundu bwonna abisabule bulletin ebisooka byejjawo wabula yatabukira ddala n'asabulira ddala bulleti kwegamba byali bimususiiku ebisolo byali biwambye ebibuga kati tuddamuba elves agamba muwala wange nga dragoni ziri naawe ate nga ziri ku ludda lwaffe tuba tujja kuwangula ku sayidi yaffe nze nzikiriza nti ffe
nga wetuwe gata obanga batu igasi batu ragoni wamune ba elves tuba tusobola okuyimirira okwenganga abasigadde. Mama dragoni mojwa nise spaceship emu eyali mu banga ninga kyali kigambibwa nti yali ewabye era nga tabinzi zonna omuvuzi yali azijjeko nga kirabika efunyemu obuzibu. Kyali kitutte akabanga ng'era eyina engeri gy'ebadde esikibwa magnetic forces eza galaxy okugireeta erudda eno ng'era etandise okugwa mu luuyi olumu oba mu nsalosalo z'abalabe bapajanzi. Obula bapajanzi n'abantu ba bulijjo baali bakola endagaano eyakiri atabaala eyoyo yenna aliba asaze mu nsalosalo za munne kiriba kiri muntungira. Kati tulyoka tudda munda mu spaceship yennyini. Technician oba main technician agamba alina kuyagira ne kusimu wabula amugamba nyize ne kase owa security fefeka abasigadde muno. Kati ono ye main technician wabula amugamba kirabika nga twolekedde obuzibu bw'amaanyi kuba kiyinza okuntwalira akaddo ogitereza. Kati gwayagira naye aliku earth tudda ku nsi wano wennyini mu kafujja akashiba kafu kali eyo kasikifu. Kati munaye kyava munyonyola n'amugamba bano bonna baalazeewa kuba ekyumba ekyo kino baako ba service provider abawerako. Naye agamba abasigadde bonna baavuddeko babadde baerekedde ku kyombo kya A6 ekiriraanye maazi badde bagenze ku ka get together wabula tamanyi oba baakomyewo ekyombo ne batakisangawo kuba ekituufu kiri nti ekyombo kyabaddewo naye bwe kyafunye obuzibu olwo magnetic forces ezakisepa keno paka wezijeko tabinzi kati. Ono kyava munyonyola n'amugamba kati ky'oba okola kiri kimu noonya kate kirira wansi kate gyali eri wansi obeere nga weekukumeyo kuba abasajja essaawa yonna bagenda baba bakutuukako ate nga bano tebasobola kukusanga kuba engeri gy'oggyeko tabinzi GPS egenda banzi bwe yakufuna. Kaleero tekyava kubira kate n'amugamba munaye wandibadde okimanya nti ekyombo kyabika kifunyemu obuzibu era wandibadde oli mwetegefu kuba omulaba essaawa yonna agenda kuba atuuka ate gwe wa security person yeka ali ku kyombo kino kate n'akitegeera bulungi n'agamba obedda naye ndaba ekiyombo kiri out of range. Kati obuzibu nga bunajja ekizibu ekigudo kiri nti ekyombo kyafunyemu obuzibu bw'amaanyi nnyo era technician yadagezaako kikanika olwo magnetic forces zekyakisise naye nga kirabika zikireeta mu mansalosalo z'abano bapajanzi. Kati waliwo ekyombo ekyajja nga kisembera kyandiba nga kyombo ky'abapajanzi kirawuna bano nno boolekedde ekizibu eky'amaanyi kuba bapajanzi alienzi abatalina kisa wadde kuba bo bawonalinga nnyo endagaano gye baali baakola ne bano abantu wabula ekyombo kyajja kisembera mpola mpola kyokka jjukira mani pawa eri ku shipu eno ntono nnyo okukamala obukamazi banaawe abadde bali ku eno shipu baavuddeko wadde ne ka get together ke badde balina okgenda ku bambi. Kati mani pawa eri ku shipu eno ntono ddala kuba kuliko omukumi omu nakyala ne road technician oba dokita akwasaganya shipu eno. Kati ekyombo kyajja ssebo ne kiyuka kitulira ddala ku shipu kuli kiba kitegeeza batuuse. Kati ono agamba kuno kuliko pre micro nanotechnology era bano abasajja banaamugwako kuba tugwa muzibu bw'amaanyi kisobola kugenda bugenzi wa kathe eri kwekukumeeyo kwekweka. Kati n'oli amugamba bambi wanivudde waawo wanigenze n'osooka ogenda at least ne mulaba engeri gye mugenda osecuaringamu ebintu ebyo byonna gwe ne kathe n'ekkirira wansi. Wabula dokita ya wala nyampaka agamba nedda sigenda kuva wano at least abasajja niwo abazize kana kaseera nali nketegekedde era nkimanyi kaliba kaliba kakujja. Yagamba ye at least kasobole okulaba engeri gy'ayogeramu nabo ana abasajja bamenye ekisenge bamenye olugi bayingide naye nga kyo ekizibu ekiriwo dokita ye agamba bano abasajja tesobola baleka nano oba micro nanotechnology ono agwe mu ngalo zaabwe kuba ono pre micro nanotechnology wagwe mu ngalo zaabwe batugwirako obuzibu bw'amaanyi nnyo nnyini ddala era ye agamba kagira ababeesabeesa paka banne bwe banaaba bamusanze. Kati tudde eno ku arthi musajja watu uno amugambye nedda muzeeyi tokikola wandibadde okirire wakathe kati akubira kathe amugamba abasajja bayingidde nno omusajja amugamba jjeeyo naye agaanye naye kati ky'oba omanyi engeri gye bayingidde yiya engeri gy'otuuka ku technician oba dokita funa engeri gy'omutuukako mu ngeri yonna ky'oba omanya kathe ali eri wansi mu basement wala walako okuba ino ship nnene okamala obukamazi
kati aba ino kufuna engeri yonna jayamu atukene waguru Dr. Jali asobola musecuringa na yinga nasobola boba sijaka abazi sio bisaje bwene meku ya manyi ujide ko ne ba predator wigamba ono chali akumbi wa predator sawa pagans ba manyi nyo era simanyi obana chala na basobola kati ya gamba doctor oba technician ntibali bajja tusanga bwana basobola signalinga GPS weri kati chowa manya ono pre micro nanotechnology technology wa manyi nyo simwangu abula ba pagans obazino alien wezina mugwako chijaba cha tabu eliensi baba sobolo jimalawo mu budachi ka budachi ka ila na chala tumulabanga ye ayamba debyambalo agenda okulumba wo kunonya doctor Jali eri wakulu negwe chobo manya oyina nano technology obyayamba de technology wa manyo kama lobo kamazi simwangu.